السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله عليه الصلاة والسلام. أمرونجي تغسي نبروغرام يافي يغيركو نشيخو شيخ أزي نوم سومو ogugenda okulongoosa society mwempangaalira muwangaalira enkolagana y'abanadamu efudde olyawo otunuulira eyali mukwano gwo otunuulira eyali mukyala wo otunuulira eyali eyali naye ne mwawukana lwakubanga amazima gabuze wakati waffe mu studio sirinze ka ndino omugenyi waffe gwenjagala ababuulire akulaba ayagala amanye erinnya neddoboozi koze mu Buganda babeera na linnya tebabeera na mannya naam alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أحينا عليكم الهداية ميديا. رينيا سينكون عبد الوهاب. تفهم بسونكو مناكو يغولا يا ليا كويرا. ما يكيدوا نيونغا وهاب تفهم بي. مناكو يغولا يا ليا كويرا. أبيرا نعم نجمان جا غبوزة تلوشنا زوا. إيه كويا بيا غوزة. Mashallah. Sheikhi. Ena. Society yaffe obuzibu bwatugwira. Abantu tebakyalina mazima. Mazima gagwawo. Abakyala tebalina mazima mu bufumbo bwabwe. Basiba abasajja abaana. Abasajja tebakyalina mazima mu bufumbo bwabwe batambula. Abaana tebalina mazima mu bwana bwabwe di bazadde bwabwe. Abakozi nabo tebakyalina mazima nabo tebakyalina mazima egamba obuzibu obuvira ddala ga buli mu society yonna eri affected kigambo sedekai kigambo kinene mu bunene tukusaba kitutemere temere kigambo sedek kye tuyita amazima Allahu tabaraka wa taala yakoola abakkiriza natuga abada audhu billahi mina shaitanu rajim نوع من سورة التوبة، أرجع ما أنتي يا أيها الذين آمنوا تقوا الله وكونوا مع الصادقين. الله تبارك وتعالى ناتقول في النبأ كريزة. أسمى سمط وانسي. إيه الله تقول في النبأ شيء. أبا كريزة. رجعنا تابعنا ما أبا كريزة مطيع الله. أبا كريزة. أبا مزوج كم كريزة نمالو كم تجيرة. تجيرة. أنا مالنا ناتقول ما تقول شيء. تمطيع. إلا تبيرنا ما شيء. Na mazima. Mazima gano? Mbaka sallallahu alayhi wa sallam. Alayhi salatu wa sallam. Gigam kugamle tilo kubanti da'wa ye tambula. Kubanti da'wa ye abantu bakiri zobu silamu. Gali mazima gano mbaka sallallahu alayhi wa sallam. Mbaka sallallahu alayhi wa sallam. Ukuwasa mchala wei ayasoke la dala Khadija. Ila gali mazima gii. Gia mlaba munti ya mtu mogendo kusubula. Na agena na subula. Nga bwebazi muwadi. Biazi subuza. Na kumawu. Chirache bali basaze kebei. Na mga chino nasanze basaze kochi. Ebei. Ebei. Neka tina kuzinoribwa. Wa mgame nti genda Dubai onsubuli la masimu agonti. Gali mdiri hamu lusamvu. Na atu kwa gali murukaga gambe chikumi chonchifunye. Alhamdulillah. Ne? Waya gali zembazi. Tege zanti ulibota kwa la mazima pa wefiriza. Na ye, amazima gano getuli mkuogera ko. Awa manjibaga kasamamu. Emiteku. Awa manyi baga teka mwe miteko. Baga tekula mwe miteko. Ila baga tekula mwe miteko jiri esatu. Naam, Sheikh. Inshallah kutabara kata natu ino ubude unakula ilo tuja kujiraba. Butina wa tetubufunye, tuja kwa koje tulabie kwa atetubenga tuweyo ngeda. Nkaka saa umulabi wa alhida yeyo na jari ya gaseka topapa. Kwa hata ampola. Kwa element joku teko. Egenda kulungu wa sasosate yona.
kitegeza nti achebudu wetubanga targeting the society cheta gatwe obudde mara alhidaya weri alhidaya weri yewayo okuweriza na kakati asidik sifa mina sifati llahi tabaraka wa taala katuna wagena miteko chitendo mbiteko bya wachitiba Allah tabaraka wa taala chitendebwa naye chitendebwa naye iranga we yatugaa mu Qur'ani tu waman asdaqa minallahi haditha ani asinga mazima ani asinga kuogera mazima ani asinga Allah kuogera mazima tari chitegeza sifa mina sifati llahi tabaraka wa taala sifa ezimu waluwa Allah tabaraka wa taala sifa ziyatua nga tusharaka naye sifa ezo nga yagala naffe tubenga tulimushari kukuzo nga tubenga naffe sifa ze nga naffe tuzilina abantu waliwo ebitende ebimu Allah ebitende biyewa byalina nga n'abanadamu yawauliza ako yatwauliza ako naffe tubereko nabyo ahlan kakati mwecho mulimu ekitende ekyo ekyamazima as-siddiq era mwe tutubo tutunulira era kitendo kuwa nabi butunya banabi Allahu tabaraka taala yajabogera ko mu Qur'ani yabogera ko ngaba mazima na hukana siddiqan nabiyya bwatu yatuka kumbaka nabii na Muhammad sallallahu alayhi wasallam na gama anti wa ma yantiqu anil hawa ino huwa illa wahayyuha tayogera ko bigamo nga byansima tunga byiriza ntinagenze Jerusalem Tiyogera ko bigambo byansima. Gali mazima. Tiyogera ko kigambo ngakyeroleza. Tiyogera ko kigambo kya bulimba. Sallallahu alaihi wasallam. Kije ngamenti. Emu kubanti obusilamu no bwasasana lwansonga yali wa mazima. Sallallahu alaihi wasallam. Kuba Allahu tabaraka taala malumuga amanti owange. Ogenda gendo ko olaba abantu bonna. Babenga bayingira obusilamu. Na agenda kulsozi swafa naagama nti mumanyi nti yeye nabakula bonna abali awe abali bitundu byali awe kumpi kumpi ya maashara ya maashara yeye mwena muje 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 bagundi bagundi hona abira ndoga nti abaganda tubayise abagundi tubayise abagundi tubayise abagundi tubayise nane babayita wamu mukubayita nabakunganya nabaganda nti bwembagamba nti mabega olusozi runo waliyo mulabe mukiriza mukiriza tetukumanye mu bulimba bwa tetukumanye mu bulimba bwa natukiriza sikiza zeli mosifa za banabi tuna nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam Allah tabaraka wa taala yali amuwasofa ya muwasofa na muganaga manti yali wachi wa mazima yali wa mazima siddiqa nabiyya butunu ya nabii Yusuf alayhi salatu wasalam ni yali amubam kwa ayuha siddiq wanga gumwachi wa mazima wa mazima bino bitabushe tubulire kati twagala wa mazima tuetaga mazima kati sibongo mazima sibino bya kututetenga ndikakati olaba ateka kati twagala mazima naam she kati mumbera bweto tunulya nti banabi bali ba mazima batunulira baswahaba alayhim salam ridwanullah alayhim hatta abubakari ba mutumani as-siddiq as-siddiq olwa mazima ge gamuyitirira ko level ye gatu kagamba ga mulwarabu mwarabu na chaita swigatil mubalaga nge chinto chikoze no yitirira no tuka no fuka cho amazima gabimba gatu yatuka yenyeni yenyeni na fuka mazima nga nga wo yakalukula mazima tunya kwa Abubakar ndingana baswaba balabona bali bachi bali ba mazima butunulira abajja batabi'i ne batabi'i tabi'i nabo ba mazima butunu yabamanyi ba hadithi bwe bajja bakutemera tumanaga nti hadithi ntufu olwacho olwensonga omusajja yajogera yali wa mazima nigo yajija ko yali wa mazima nigo yajija ko yali wa mazima pake eno kugune baga nti rawahu Bukhari rawahu Tirmidhi hayenene tuvayo nebano kati abali ba maasi liba nabawandike ebitabo kati bine ebiriwo nabira tubuza kitabo chani omanyidwa mwembera omanyidwa mwembera yobulimba omanyidwa mwembera yobulimba ngalwa oyonedda situjja kusoma tetujja kusoma kitegeza nti amazima ze sifa zo muslimu entufu to muslimu yenna yandibadde wachi wa mazima
wa mazima ne tuchija ku muslimu omuntu yenna yandibadde wa mazima society okusobola okuba nti owangala bulungi kuba omwarabu ayina akagera akagamba nti alikizibu malhushi rijlaini obulimba tebuyina maguru abiri bulema budde bonna bugwa titufu kakati amazima okuba nti society etambula bulungi nga tubeera bulungi tuwangala mu mirembe tulina kubeera b'amazima bwe tunabeera ab'amazima tujja kwesanga nga society eteredde ng'omuntu sheikh bakubira essimu n'akubuuza nti oli luddawa ndi wano ng'osobola okwogera w'oli naye mubeera mu takisi mina etakisi ekutte ekkubo tugambe ekutte lw'e Masaka kati omu n'aliceiving essimu emabega gwayogera naye n'amugamba bali mu paaka ogenda okuwulira ddako n'amugamba bali kyotera ogenda okuwulira ddako n'amugamba bali balabika mibiri gye giba giri awamu naye ng'emyeyo buli wamu guli we gwogedde kakati eyo tetuvaayo bano bennyini abayite mmotoka bayite mmotoka mmotoka bwe beegenda Masaka buli kkubo erivaako ebeegendayo oddawa tibukoma nsimbi linnya gyeraga oddawa sembabule linnya gyeraga oddawa lyantonde linnya oddawa kyotera kalisizo linnya kati mugenda okubeera mu mmotoka nga mwenna buli omu ayina gyakola ki buli omu bamugambye nti gyegenda ng'ekyamazima tekisoboka so ne tubeera nti kati mugenda okumaliriza kondakita bamukutta amataayi odereva sente baganyo zimuwa zonna nga mugitama agukola ki gufudde nga mugitama agufa ogenda okutuuka ewaka musajja watu ayanyiridde ogenda kukyala otuuka engoye zitaaguse taata yabudde wakanga ogenda kukola otuuka ebitogi tekuli kitegeeza nti society ekola ki ebuzeemu elementi y'amazima ebuzeemu elementi y'amazima naye nga tetunna bagenda mu society era mbadde njagala tulabe tugambe amazima abamanyi bagabulamu emiteeko esatu era njagala tulabe ku muteeko ogusooka inshaallahu tabaraka wataala assidiku maallah assidiku maallah tulina assidiku maallah assidiku maanafsi assidiku maanasi okwogera amazima okuba owa amazima n'omutonzi wo okuba owa amazima gwe kennyini gwengu omuntu mimu omuntu alimba neyerimbiramu naye tegolimba agaanatula wali naga naye ddala kakati n'okubeera owa amazima eri abantu kyokya katulabe okubeera ab'amazima na allahu tabaraka wataala jalla jalaluhu manyi manyi bali batematema empaji ez'eddiini arkanu ddiini thalatha njagala ino esembayo egamba etya al ihsan okweyisa obulungi okweyisa obulungi mu kweyisa obulungi okwo mulimu amazima baali batulamiramu mazima okweyisa obulungi okwo baali batulamiramu mazima wakati waffe n'omutonzi waffe jalla jalaluhu okuba abamazima wakati waffe n'omutonzi waffe allahu tabaraka wataala kif agamba al ihsan huwa an ta'budda allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarahu kwe kuba ng'osinza allah ng'olinga amulabako kali yadde gwe tomulaba kakasa nti yakulaba yakulaba wekakasa nti ye akola ki akulaba akulaba kitegeeza nti oitekeddwa bwomanya nti omuntu akulaba ebiseera ebisinga tutera kulimba nga tugambye nti abantu abalimbira ku mazima bakola ki bakola ki okakasa nti omuntu takulaba naye bwomulimba nti ndi kyotera nga takisi ekyalimaya oba ng'oli muyiyo ovuga akubuza oliwa n'omugamba ndi gindi ndi ku lw'ebbombo namala nakubira akagabiraga nze nkuliko emabega musajja yandabye
Chitigeza nti bisere mwe bitulimbya tukakasta ndono gwennimba. Amanyi ge simanji nyo. Tachimanyi che mugamba. Nekati Allah bwabanga akulaba wonna woboli. Chitigeza chiba chikakaseko. Awe nyine onzukize chafayo. Mkadwa fe Sheikh Sufyan Khalid Mghuluma biyali atusomesa. Tarikh al-hadara tugama nti walu musajja yasanga munne mchibuga nenga atero kama mpai chompa katikuluna ya mula ganti haa ndimbu wangu nyo nziru kajinja laga alhamdulillahi rabbil alamin mungu anjagalanga kwa talita nangi ngida jinja omusajja yaine embeera n'olwokuba yali wakitiibwa yali ayina okuvuga emmotoka atuuka ejjinja ateeka omusajja wagenda egamba obulimba bwamutuma olugendo so tulina okweraba amazima nani na Allahu tabaraka wataala nti kyonna kye tukola atulaba kyonna kye tugezaako okumulimba atumanyi kyonna kyoyinza okugezaako kyonna kyoyinza okulowooza okwekwasa okuba nga totuukiriza mateeka ge akumanyi bulungi yonna next kyonna gyoyinza okulowooza agimanyi lwakuba nti akadde kayinza obutatusobozesa tambula sheikh madde njagatulayo ku kyafaayo olugendo lwe tuliko lwakutereza society madde njagatulayo ku kyafaayo tuli mu daawa tusiiya myaka 13 cha msajja sahaba aitwa Ka'b ibn Malik na wamune banne we bali bali basatu Ka'b ibn Malik Marar ibn Rabi'a ne Hilal ibn Umayya na sajja wallahu tabaraka wa taala yabogera ko mu Qur'an jalla jalla ne mu kubogera ke cha bogeza ko bali ku mulembe gwa nabbi na bulikati aya tuchajisoma lazima wa ala thalathatu alladhina khulifu tuchaba sumaka aba basatu Ka'b ibn Malik Hilal ibn Umayya Marar ibn Rabi'a sajjawu basatu bayogera amazima ninga amazima ago tebagogera nti obacho bachi ngalwa lillahi tabaraka wa ta'ala ngabagogera lwa Allah ngabaina amazima eri Allah era chafa cha Ka'b ibn Malik mtabanu ya kitunyumiza mahadithi ndufu mtabanu ya kitunyumiza Abdullah ibn Ka'b ibn Malik atugamba nti yali mwana yali kubiranga ku kitawe Ka'b ibn Malik nga akuze nga kadi yawe naziba amaaso nga yamubeerako naye agamba nti kine byemba gamba nabijja ku kitange yennyini nga nyumye mboze ekwata ku ye hina takallafa fegazu wa Tabuk. Duatage na mgazu wa Tabuk. Na hii, Ka'b ibn Malik, radhiallahu anhu. Tiagina mgazu wa Tabuk, na inga tiyaina nsonga. Kwa ya wala bao wa sahaba ni nabi. Mateka teka. Naga wanangene, teke teke. Na sime mbubu. Kuri ya sime angalui ya sime angengugwe mi ya simezi. Biri. Biri. Haluka ni mafuruma. Ngajazi bise. Hagani. Ni hebu za buzao. Haga wamba govere. Ah. Ay gayaza gayaza. Tabagenda. Paka lwe batuke Tabuk. Haga. Hama lwe kutuke Tabuk ya mulire gajja. Agomba kasasa mate ya mwogera ko mpaka anga abatuse mu Tabuk. Na buzao Ka'b. Ka'b aliwa. Sabo mchavaga mbawai. Chaika ndoze mili mojamu inze. Kwa bia alibisera bia makungula. Sera bia kungula antende. Bia alibisera nga bia sama. Sama kozi yiberache. Bia alibisera nga. Umezi jilonga tula kwa musambu. Kwa mkaka kwa musambu. Jibere jibere mjezi jama kungula. Jomu sana. Jomu sana. Kaya jibere jabugu mkati. Entende bisera bia zikola chi. Zengira. Kati bia alibisera bia makungula. Sababu mchavaga njara ikandoze mirimu jako zechi. Ya muinza. Amune na hafuna wa muhira uomu bili. Na aga msaji otetumanyi kubu.
nsonga yonna sajja atambula na bulungi naye bwabanga taza ateekeddwa okubanga inachi ensonga ensonga kabwa abakyali eno nga mawulire gamutuuseeko nasimayo bebisere bali balina ka WhatsApp oba balina kaki yonna media zonna ze balina zaali zikola kuba muli gavanga emaka ne kagende e Madina tiwaye kuba nabi bamutume emaka tuke maka chakola emaka muli ne kagende e Madina tiwaye waluwa ati nabi kati niwona muli gavet tabuke ne gasanga kabu nga wale chali wano nabi akwebuza gawe kabu ngatala biseko nagamba lero nze nompedi agamba mpedde rolo kolo yaliko absent yaliko absent niinga taina songa ngatwa kuna besoimani say absent with apology chinyiwe chabulawo nabuganga ngasikiraba kijja kunyinyonyola obanja kibonerezo obanja kisala kitegeza chakino kujja no bujulizi kati neka abono mukubulawo yali muvubukanga waamanyi nganga buli omu akulanga ngokubawa okubawa okwe kuwe esolu tale ekitibwa kugatta ko ngabwa batali walabika anti taliwo stuff na ye amuri bagamutukako sajja tunati okufuluma nagabana mpita munna mfusi bamala kumbuza banagamba anti banagamba anti atena nge nimba naba nafube basonyiye atenze ndi muvubuka sajja nabere uwe hako mbaka sallallahu alayhi wa sallam na hiyo wakati mkubere uwe tiyatula butuzi ngoma na wainzo kubere wakana kulo msango unawabali noganti tata uka nje na tete nkanya bichibi ya geno kunyo nyola chita wabi kolechi katine kabu buni maliki ya tete nkanya butia bichibi gamba chibi ya geno gamba mbaka sallallahu alayhi wa sallam alayhi salatu wa sallam naka ngena muga mbabi gambo chi. Anzikirize. Teyakoma kuyeye kakubyevu za mutima. Na huza kone kubane. Abange. Nabiyambo ziza mutabuki. Nasiri yo. Nebu hakuma umu gambe chi. Na hune bamuwa yu bamuwa. Hai, zite kanawe. Ocho jaku muga mba A, B, C, D. Kwa hujiz. Hajaku kiriza. Na habikunganya. Jabi gamu mbaka sallallahu alayhi wa sallam. Tuku wali buti yungu lutalo lugu. Kama mugamba, ii, bali batambula baja. Ibi gamu bia biteka teka. Na ye, mkuteka teka ibi gamu bie. Kendo kumaliriza. Nga mbaka atuse. Alayhi sallatu wa sallam. Sallatu wa sallam. Bia tuka nga, mbaka sallamu ya tuka nga, vamu lutalo ya tuka nga masjidi. Na salala kabiri. Bajyo mukulisayo ne bajyane bamukulisayo. Bwate labo yakola. Pabu yali yankolaye. Sajja ne bayingira. Byali ebibinja kinana nga mu bisatu kinana mu. Abayingira nga bayingira nga mu bibinja. Tukayo. La. Fesitu hagenze. Twade n'ensonga bwezi ne bwezi. Ne balimba bye balimba. Nga gamugende. Basonye mugende. Kahabu atuka ja. Allah. Haba ingira wati kumuliangu. Hagamba vyo nabi nalinte seteso kulima vyo na. Nembi sazamu. Natuka maso gomba kwa sasala. Alayhi salatu wa salam. Namgamba ya Rasulallah. Singa. Made ntude wa muntu mulala. Sinza bina tese tese. Ya wadaja kukiriza ansonyo. Na mgana yii. Ntia. Wewe nari gamba. Kuso uloku ansonyua. Hata Allah nata ansonyua. Kuwa yami manyi. Ama nyama zima matufu. Al-Ihsan. Katichitigiza chichitu. Gama nti. Okubeira. Abama zima wakati wa fenani. Ni Allah ansonyua. Ni Allah utabaraka. Mfuna wila na Allah utabaraka wa taala. Wanda futu naba tulimba baje. Bwati agama singaba den today indaga Iraq. Atali gwe bano abalala bano nga sin nabbi. Tiera budde bona Allah jamu bulire ekitufu. Bana bataka ko bubaka. Na sirimbo yo nali mbani. Siba chiwedde. Siba chiwedde. Na ye ntiye yatia
Allah tabaraka wa ta'ala. Na mugamba cha mazima matufu ya Rasul Allah. Sirina songa ya ngana. Kai nalia uone neka yaza. Nimugenda nenga waya singa nagenze na mwe. Na ye tasobode. Na mugamba ye. Boti. Baka nanyega. Alayhi salatu wasalam. Ilaka abono mkujia. Ngageno mtu ukirida mwenye nyore. Hadithi nga Abdullah ibn Ka'b ibn Malik batini mzatu gama anti tabassama tabassuma mugudaba nubi yali agenda jali ombako sasalama ya nyiga agamba ya mwenya uru mwenya uru obusungu ganga ye unya na ye kabu na mvulira mazima na mugamba genda Allah bwana ya gala ali kusonywa coach koze kulwa Allah genda Allah ba yagala ali kusonywa baga ndo kumla bakabu abayo ne mna ne mna kuwa baga ndo kulomba kaso sama ne mna kuwa vu Allah namu busaka bo chichi cho gambia nabe ebigambo byonna bitwategese byonna obulidwa muchimu obulidwa mucho omugamba nga tubyogedde ne tuyita ofi Takapa na balago tu balabienga bunifu na baadhi ya basani funga na biaba sioni e na bagaawa ni na mubuli da mazima mwamba kabo gogo biereteti na mwamba de uiteke dwa kola chuo bado teko dwa kumufu na chuo muri ba na kusoniwa sigade no bira bire yo na gama na yagala de yo Chababa buzanti abanga walwayo gedde bigambo ngabye njogedde na mugambo walwa basajja babita baba kufanana ntia ha ani na ani namgande Hilal ibn Umayya ne Marar ibn Rabi'a naka bangamba basajja bemanyinti balongofu nange ne ngomira okwo ne mukugenda Allahu tabaraka wa ta'ala yataka kechibonerezo Baka sallamu na wagamba na kwa makumi ya tano ngate wali nomu akirizi wa kugira na bane na kwa makumi ya tano takayal tunetuli kwa alihidaya ngabu tuwangala ni wagamba tiri akirizi wa kugira na awe la ala whatsapp wala ala whatsapp wala ala facebook wala ayi haji nga teri akirizwa kugala nga nibwa nga nobo mutolira salamu tajiddamu male bangali anako oya bachikole nako nobo balumu yakusibira ne chikokolo nga bitwa nga gotolira salamu laba tajiddamu mbyo ulirote semanyi benyenza kuulira era sagala kumanya Tuyagala kumanya na wewe chinza kuba. Chizito yi. Chinene mu. Kati mna kuago. Makumi atano. Kabo bin Malik agamba nze nali omuvubuka. Nga bali bakadde. Bali bakuze kuze. Nze nga ngira ne ntambula mwawo. Nga bugondo tulira kusalamu wa anyega. Asala nga najanga mu jama. Nasala nga ne gwatola salamu oli atunule ino. Gamba hata ya tuko kubaka asali roo kumpi ne Nabi sallallahu alayhi wa sallam Nabi ya wira nga imam na msali rawaru ima vega nga kaka santi imamu wa maloku saza achuka na tunula wa ima vega ajaku wa tunula muye ila Nabi wa achuka na mulaba Nabi na tunule siku ranga yegede chigambo na nadamu kabu atuka atoli na Nabi sallamu asamu alaikum Nabi te yajiddam. Ya Allah. Kabwa gama nageza kukutunia wenti nabi. Nabi wame mwaji jenyeza mwaka tono tononga uwa. Ajiddam mchimugunyo. Nga nabi weyanda wanganga ni mwenti mnaini nga ni msaidi yenu. Nga tunula saidi yeri. Kabwa. Luwa mazima gendo nga gega mwonya mwonya. Na atuka mubea na uri yange mbele gani. Allah. Na agenda kuwa ibu na amu.
muganda we mutata we omuto namuyita swabanganyega bali ba mukwano nno nyo namugamba nayego tochimanyiza singo kwata metuli ba mukwano namugamba byo Allah no bakawe be babimanyi sinze sikola ki sibimanyi sajja nabera mu mbere eyo yali yakazigizige nabayo mwabatambula mu katale week ya kubiri na kwa atalo zibera mu emyezi emeka mwezi mulamba ne nako abiri abatambula mu katale gano kuri msajja abuza anya itiwa Kaabu bin Malik Saja mabuza ndi ani aitwa Kaabu bin Malik. Yaya iseko na mukatale. Kaabu. Tiba yugira nti oba yuli. Basanza yemmo. Saja na mtambaga yego Kaabu nti yenze. Na afunye gwa yugira kona ye. Naga yo. Nanga ibaluwe no njirese kabaka okabaka ajiwereza. Atugambie mule gato tosekeye wafe tuli kuchikokolo yeyo ba kusibide chikokolo fe jangu fe tukwanirisa Kaabu ya yuza njuze nakati neno nayo inzo kuwanga fitina ndala naji yuza Kaabu ni Malika bali yao ni wale ito mubaka alayhi salatu waluo mubaka gubamu tumiranga ino baka gubamu letede naga unwalai katino mubaka gubamu letede Banja ulumu. Banja ulumu wa sanyi. Nyomu waka atuwa kabu ya leta wali wa naku. Ngolo waise naku wago. Ana. Abula ye kumi ya veka guwa. Abula ye kumi. Neyate kumi ya maichi mbaka wabamu letela. Bamu gamba mbaka sasala maku gambi. Alayhi salatu. Ogambi ni vano. Musengu kewa charaba mwe. Allahu akbar. Tunzo utasuka kao. Tumarizisa Kaabu. Tumalirize Kaabu. Kaabu tumumalirize. Abachala mubasenguke. Abachala mubasenguke. Naam Sheikh. Uza tubatalake? Tite mubatalaka. Naye mubasenguke. Mwaule bisenge. Mwaule. Kaabu naga Owe na mgambo wange. Eri. Genda ke wamwe. Ngenda ke wamwe. Na agenda wa Hilal ibn Umayya. Ni malari buna rabia. Enako zina wazita nati. Niko nati kumafuta. Mungendi. Wano tuwabe langa mzine za agunde za COVID. Wano daisy, 14 daisy. Naam Sheikh. Kakati. Hewa jani baba wa ayao. Na wo 10 daisy. Ni mchala wa Hilal ibn Umayya. Naga nomba ka sallallahu alayhi wa sallam. Namga ya Rasulullah. Sina mukozi. Hilali nze muweleza. Koze ntia. Atwe msajja akuze. Amsajja akuze. Asobola namga agwe muweleze. Yo muweleza ne ebisenge mu byawule. Namga mba ya Rasulullah kino botandi kyogedde. Hilali okuvembere no ruyabawa akababuka abi. Allah. Nam yataharrak. Agamanyi tachaga inatanza nakuchiroza nako ali mutauba ine bamuolu kusa arabidiro msajjawe kajiraba ne baje wakabu ne mgaka kenda nawe ugambe na binawa afazali na abaganga mundeke nze muvubuka kuri msajja mukati nenze ndi muvubuka nyuzo butasobola agirenga alike wabo nananga tambude nananga tambude ali ne 10 ile linagana Tuli katu mwada. Tuli mwada. Kakati. Habida mumbele mwani banga. Yana kukumi. Kaabu bin Malik rumaba mazo kusara subikoro. Katika kumzikitacha agenda. Kwabu ya agenda katia yongiranga kuna kuwala. Yekano yokusari rewe. Na ye. Na kukumi ligwa ku. Mwaka ja. Mtumiro mbako umlala. Na ye awulire dobozi lya muyitire. Namga ya Kaabu abushir
Allah. Kabla yoga namure gende segasanya. Chichi. Musonye idwa. Embage vudeko. Musonye idwa. Allah. Kabo boni mariki. Hagamba mbise. Ngozi yali ambadazi ya ina. Joko ujana mga kwata. Kankwezi noze nyamba dole sanye pitirifu. Elia simi ya mweza alina. Allah. Batu na agenda masidio mbaka sallallahu alayhi. Alayhi salatu wa salam. Agenda kutuka yungu mbaka msanyu fuatebi ya nsuso. Baso haba nga msanyu fubi ya nsuso. Oso haba mya vayo na jana mguwa mchifuba. Genyo mkuru atusi. Nangu haba nage. Na yebo ya tuka. Ya gamu mbaka sallallahu alayhi wa sallam ya Rasulallah. Gwa nsonyye, Allah ya nsonyye. Ya salam. Namgama Allah ya kusonyye ura mazima kwa. Na msumia ni aya. Uweno kwa wala kaditaba. Mpake inu yayu aladhina amanu. Takullaha wakunu. Maasadifu. Ayu aya ka. Lawa mazo kogera kukabu. Buni mariki ni hilali buni umaya ni marari buni rapia. Hebirunji higwa viucha. Oye ya likabu. Kama zima ge. Gamuli itila akubira mkur'an. Itila ila yaumil qiyama. Ligenda kusumibwa. Paka yaumil qiyama. Gwe. Embira yuni Allahu subhanahu wa ta'ala. Iriyetia. Kaab. Jai nabi inji. Ibiya kugama nabi Muhammadin. Sallallahu alayhi wa sallam. Neya manya. Di Allahu subhanahu wa ta'ala amulaba ate amanyi. Sheikh. Na. Jaga lutusivu lili awatulaba ate omulundi ogujja baberenga basigala mwechimwenyu akamwenyu mwenyu nechinyege nyege. Insha Allah. Chijia okulaba omuteko gwokubiri. Omuteko gwokubiri. Abatulaba. Abali kwali hidaya. Mbakubiriza nga nange nekubiriza. Tubereba amazima. Inshallah. Ejana tujirina. Amazima? Ejana tujirina. Amazima? Ejana tujirina. Sigade? Senkungu Abdul Wahab Kivumbi Sonko. Omunaku yegulira. Ya kawira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa kullu amu wa antum bi khair. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila wa mazima. Ejana tujirina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.